Omukolo guno gukolebwa ku Baptist Church e Luzira era nga gwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo ssaako ne bannaddiini mu nzikiriza zonna mu Nakawa. Abantu abasoba mu 250 be balayiziddwa okuva mu zooni ez'enjawulo ezikola omuluka gw'e Luzira era ng'obwedda balayizibwa okusinziira ku zooni nga bwe ziddiriŋŋana. Wakati mu kulayira bakubiriziddwa okuba abeesimbu mu buyinza bwe bayingiddemu era nga basinziira ku birayiro bye bakubye. Bakole nga Luzira bwekoze. Era mu bintu byonna nga bwowulidde nti tukulembera abalala ne bagoberera. Omukolo guno omubaka wa Nakawa Municipality Michael Kabaziruka akubiriza abalayiziddwa okwekwetanira okutuuzanga enkiiko z'ebyalo basobole okumalawo ebyali byagaana mu bitundu byabwe. We must have unity because we tuba tulina enjawukana ezo empanana ku bikyalo neno security gye twogerako tejja kubaawo. Tuzze abantu obumu naye kati oluvannyuma lw'okulayira tukakasa nti Mukama ajja kutukwatirako naffe tuteekemu amaanyi tuweereze abantu abaatulonda. Mu ngeri emu avubuka abeegatta mu kibiina kyabwe ekya Generation 2063 basabye gavumenti okuyamba abantu okukyusa endowooza zaabwe balyoke babawe ekyokukola. Tulina okweteekateeka nga tukyali bavubuka nti omwaka 2026 gutusange nga tulina we tuli. Bano nga bakulembeddwamu Shakuru Walusimbi basose tulambuza ebintu bye bakola okuli okutunga amasweta, okukola engatto wamu n'okulunda enkoko. Bano bategeeza nti babakanya n'eddimu ly'okutambula mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga basomesa abavubuka okuva ku by'obufuzi wabula babe n'endowooza esobola okubaako ne kye beetandikirawo olwo basobole okwekulaakulanya. So kati ffe tugamba tukole ku nsonga y'okukyusa endowooza y'abantu bwe ziba bbiliyoni za ssente tuseeke ku nsonga y'okukyusa mindset y'abantu endaba y'ebintu. Bwe tunaakyusa endowooza y'omuntu kiba kyangu nnyo mu kulaakulanya. Joel Mukera ne Joseph Setimba bakusakidde eggulye lino ku Lwabukedde TV.